Mbara msizako mwenabanya bane basebo yonaje msinziro kubanga mulaba the truth online TV. Mwe bali mwena abaje ku mideko tona subscribing onyigene notification bell ati fanga yo okukomentinga kwebyo byonna ebiba bigenda maso otusenge ndowoza yo mu public ati ne public ebereko cheyiga okusinzira ku kiteeso oba kukuwabulako. Bannange nga tukyali mu kusagambiza tubadde tukyali mawulire era nga tukyagali mu ag'okuzaala kwa Anna Alison Nadiope okuwa Busoga omulangira eyazaalibwa ennaku z'omwezi nga 13 January 2024 zaabadde teziri busa abaliyoliyomi abazimba omutima akasajja ne kabamera ku mutima mu bano bonna amawulire gano gwe galese ng'awuniikiridde era nga yeewuunya oluvannyuma lw'okakasiza ddala nti ekituufu kiri nti omwana yabakoze ensobi oyo nno nga simulala yenna ye Rebecca alitwala Kadaga. Rebecca alitwala Kadaga si musanyufu n'akatono olw'okuvaayo ne yeekobaana mu byonna bye mwala baakola ng'ali wamu ne bamuvawala n'abalala okulaba nti bafumbiza kabano okumufumbiza kyabazinga mu linnya ly'okugezaako okuleeta public okulowooza nti kyabazinga tawasangako era kyabazinga talina mukyala era oyo Alison Nadiope malaya wa ku social media babadde bakyali awo amawulire nga gatuuse nga gamaze okwanjulwa eri ensi yonna nga mwenawe mwagatambuzizza mwakoze omulimu munene nnyo bw'atyo Kadaga bwe yagafunye. Kadaga olwagafunye yatunuulidde ebigere by'omwana n'alabira ddala nga ye Nadiops oba Nadiope yennyini original. Kadaga yatunuulidde ebigere by'omwana n'akakasiza ddala nti tewali kulimba kulala ono omwana bino ebigere bya Nadiope. Naawuliranga aswaluse, naawuliranga ayenjebuse, naawuliranga yenna bimusobedde bambi n'awuniikirira. Kale Kadaga bwatyo amawulire bwe gamutuuseeko bwatyo gamukubye yawuniikiridde ajjudde ekiswalo era amulabako eyo mukumeekume omugambe nti obulimba bwe busooka ate amazima bwe gajja obulimba buba tebukyakola makulu. Si yekkanno akakoosi konna akaali mu mbaga tujja kwongera okubatuusaako reactions zaabwe bonna bwe baamaze okufuna amawulire g'okuzaalibwa kw'omulangira baatuuseewa baazizzaako ki reaction yaabwe yabadde ki. Mujjukire okuswala kungi mwenna abazze nga mugoberera emboozi yonna ekwatagana wakati wa Alison Nadiope ne William Nadiope ndi wano bategeeza nti abazze bagoberera ensonga zino saalimu gwe yakatwegattako leero zaalimu okufiisa n'okulowooza ensi nti Alison Nadiope tabangako mukyala mugatte wa Nadiope. Wakati nga balukaaluka sitole zaabwe nga bazza bazigatta bajja bazigatta essaawa eno dotsi zeabika zibaweddeko buli ze bagatta ziba tezikyasobola kutaalinga kubanga ensi evuddeyo n'etegeera amazima era Kadaga anyiigidde nnyo kyabazinga wa Busoga okuba nti yabakweka okuba nti yayegaana okuba nti yatuuka nabo abakazi abakulu okubalowoozesa ne public ebalowoozese nti beekobaana wamu naye ndi wano bategeeza nti ekiswalo bwe guba muti gwa kiswalo abantu bana akakiiko ka Busoga akateekateeka embaga eyateekateeka kabana okuyingira okuwamba Obusoga we twogerera batudde ku matabi amazibwe ennyo agalengejja ngeragana atera okukono okukutuka kubanga ekiswalo tebalina kya kugamba Busoga kubanga ekiswalo tebalina kya kuzzaako kubanga ekiswalo kibajjudde all over. Gwe wenna nno azaagoberera ensonga zino ebyendo bye bimu ku byembadde njagala okutuusaako olwaleero tubaagaliza okuyozaayoza okulungi tubaagaliza okusagambiza obulungi naawe leeta comment yo jangu otekeko naawe submission yo yita ku namba y'essimu eyo eri ku the screen yo teekako butesi message oyinza obutakuba kubanga calls bwe zisukka obungi ate kisukkirira
teka ko butesi message yo anawo we submission yo olowoza bigenda kukirawa abantu bana abavayo ne balimbe nsi abavayo ne balimbe nsi ense batunulide etya ndi wano kugamba Rebecca Kadaga ye emi omumwa yagukotte kodda yagumbye kodda tachayina kyasobola kuogera era ne muvawala akyasirikidde jasirikidde timu yabwe yaba akabano nange ndi wano okubakowoola banange justice batema munnange oliriddawa oyinza kuogera ki omukazi gwe mwagamba nti the ghost wife munaye the ghost wife yazadde omulangira oliriddawa justice batema bwovayo notumira ku bantu banange yato no munatambulira ngenyange kukifa mpe kimyofu bananga ni amunda biddeko lumumba ajje tujaguze Busoga yazali bo mulangira andabide ku mukyalo oyo lumumba mungambire wuli bazukulu ba mwanga tumutumide nti aliriddawa era Busoga akyasobola jigamba ki banji nyawo akakosi kanji nyunyu nyawo Alex Roya yawandika kiro kitwala omunaku ngabwetali mulangira ngabwetali mukyala mugate Alex oliriddawa jangu tusagambize kiri Busoga omulangira yazaliddwa kale bannange nawe osobola okugattako submission iyo naye abanda biddeko mu bannamusizeeko ate mubagambe baveeyo bakonfesinge benenye obulimba bwabwe nga Kadaga kyamukubye wala muvawala yeye kukumye bwe kukumi akakosi kabwe konna kakye kukumye kubanga omulangira ye yazalibwa atenga techeganika like father like omulangira Kadaga yatunulide bigere na agamba wuwi mu myaka yange emikadde ngenda kuyita wa muna yitira ddala wali wenyini mu kamera wavayo ne weka zakaza ha obeddoboozi lya Kadaga tugenda dibadiza tujja kubira eddoboozi lya Kadaga yavayo na agamba bakuwase mbaga oli mugatte wa mpeta oyina abaana Kadaga nga yabuuza oyina abaana ba myaka meka munnange kati bali abazaalibwa edda sooka obaleke tunuulira ebigere by'omulangira Kadaga olunaku lukera ku makya nga sente muziridde bye mugoba mu bigobye naye ensi egenda batunuulira batya abantu mwe shemu aponiyo feka tugira tusagamba tugira twebaza omutonzi eyakoze bino byonna omulangira wa Busoga n'azaalibwa atali contaminated with the kabano blood at all leta submission iyo to celebrating eno yonna wiki ya bikujjuko n'ebyafaayo by'omulangira bigenda kujja kyekyaliwo byabadde bitya ezo na program tozisubwa na ye sagamba sanyuka olumye abakonjezi olumye na buli muntu yenna eyabunyisa obulimba okuzaalibwa kw'omulangira ansa nene nnyo ku buli muntu yenna eyavaayo n'abeera convinced n'eyavaayo n'okukonvinsinga abantu nti nadiope tagattibwangako na mukyala yenna omuline kabano muvawala okutuuka okugamba nti nadiope kyabazinga waffe tazaalangako tawasangako takolangaki munnanga atawasangako yazadde kaakati kamukukute kamukole mutya omulangira yazidde ddala ate nga tali contaminated na musaayi gwa bukabano